So waliwo ensonga nyingi ezikugira gavumenti okusasula ng'esinziza ku byebala emyaka 8 emabega. Amateeka gagikwata. Okusalawo ereete consultant omulala addemu akole ki abala abantu bupya. Naye energy eyinza okwagala osasula kituufu. Finance negamba mugenda sasula ki? Nti atugenda sasula abantu nti mwaba baladdi. Emyaka 8 emabega nti CGV yabadde approve yagituwadde mutweke mugenda osasula tulabe. Nti mwagala kubba bantu. Bino mwabibala dda. Gwayagala okuddamu okubala ye gwali wano. Gwomugamba nti saagala kumbala ndekeramu awo. Banzi byagala okubala tebiriyo. Naye ate eyo si uniform nti ffenna gye twambadde. Waliyo alinayo akatono, waliyo atalinayo wadde. Bano bakamala erudde eyo webbanga lye bakamala giri myaka 15. Basooka ne babala mu 2021. Ebiseera bye babalira mu ndowooza twali tukyali mu Bujagali Dam ekyakola bukozi awo. Ne babala eyo wansi eyo. Bwe bakoma wano abantu baali beediima nga tebagala baddemu kubala mu 2019. Eyo nze ku kizinga nalina eka 4 saa zino okulaga bulazi zaali wali naye nga waggulu w'enkulaga amazzi ge gakola ki? Abantu abalina ebidiba nga tulunda ebyennyanja saa zino tusobola kulaga wadde kitya kati okubala kwa mirundi 2 oba 3. Baagala kuddamu kubala foomu zino ze nnina kuba nze tusobola kuŋŋamba nzireyo ku nnyanja nkulage wange. Ng'ate gwe oli gavumenti nange ndi gavumenti. Kati gavumenti oyo bw'abanga asukkako ku ffe nze naawe muddeyo mu mubuuze oba mu mugambe nti gavumenti oweeri agambye mumusasule ekyo kye mwamubala kubanga mukira muki mu likodi. Mwakola ensobi oba baakola ensobi nga tebannaba kuhayaringa mu ba consultant. Baavaliwo abaatubala baatuwangako gye bayita duplicate form. Abantu bano bonna bazirina. Teriyo gwe mugenda kugamba nti tugenda kusasula nga tamanyi bye mugenda kugira ki kumusasula. Muddeyo mugambe gavumenti oli omunene asingako ba gavumenti fu abatono nti abantu bali beteefuteefu okubawa ssente era tebagenda kubavunaana okuleka nga mubazeemu okubabala ate bwe banaagendera muki mu kooti kubanga tuli lwedde okubawaabira. Emirundi gye mutwewuubyeko emirundi kutubala tugenda bawaabira kuba ffe ebintu byaffe abasaanyizibwawo ebintu byaffe nga tulina duplicate form tulina evidence tugenda bakuba mu kooti. Olwaleero madamu Kalo yakomawo wano n'atubuguumiriza nnyo twali awo n'atugamba I'm giving you 9 months from today. Kati gwokomyewo olwaleero era ffe baatukubidde nga masimu nga tumanyi nti mujja tugamba bugambi nti muhongo ona emitwalo 2 nteeke mu nsawo era bw'oze n'omukyalo oyo omweru nkakasa nti sente weeziri maama sikukuteeko mu ngalo naye ate oŋŋambye ate oli w'amasannyalaze byebintu ebimu wano ebugwere mulikolanga nti nze ndi wasimanyi wa minerals mumanyi kya luzungu nnyo minerals ne electricity. Ffe mukwate sente mukole ki muzituwe era ffe tuli basiimu olw'essente zibunaba mutuwadde naye ate bw'otuuza mwatiza attention ekyamazima. Omukisa gwe mwali badde mutuwa wakujja kututegeeza lulimi lusente ng'emazima olulimi olutulutegeera nnyo okusinga okutuweeta ne mutuzza eno mbadde mbasaba basebu ffe tuwulira lulimi lusente munkubire mu ngalo. Ffe tuwulira lulimi lusente mutuwe sente. Era olwaleero bazze nga tulowooza nti nedda ndowooza bazze n'enteekateeka ey'okulaga abantu essente ze bagenda okufuna kye tuyita disclosure. Naye surprisingly tugenze okulaba nga ate bazze n'amawulire malala nga baga nti ate bagenda kuddamu kubalirira abantu bonna abakusibwa pulojekiti eno. Ekitatusanyusizza kubanga pulojekiti eno baagimala dde okugibalirira era n'okupunta ne bapunta ettaka lyaffe ate nga n'omuwendo gwonna bagulina ne ekazi z'ettaka zonna bazirina abantu abakusibwa pulojekiti eno babalina. Kati kiki ekibazza ate bakomewo ate mbu bazze kubalira.